Moments of love show can take all this stress away. Ukele. This kind of talk show made for the love. All right, Josh K. Wano wenyini ku oditv nkugamba ntino tuba tuingide program bajita moments of love show wano wenyini wazuli lato mwagala wabakwa gala vye bimu sina chindi he is dingistication you ngalia wakudingisa mulago mkwano mwemete love wano wenyini ku oditv so nkugamba ntino subscribing when you subscribe kakasanti no onyiga akade otekeko all wananyiga all jakuboso wakufuna bully notification ntino to live utadeo video ate tewera bila o commenting tuba tusimbude nina mwana mwala yagala okulabikanga surprising omwagalwa we ko simu ano mwana mwala buza kuba tulaba atetolekere kya tulese onaku olwalero abatsibaba mbalamisiza manya mpiti wa jeringa nasinza dawa no mugwanga ya butabe dawa no surprising omwagalwa wange damba madi oditv you never am gonna tell you tonight. You see, we are going to jack what we are sorting and say no more agarwa wang. Omuholi de tajja kuba besotinga mwana mulenzi ono mumaze naye ebbanga lyenkana ki mu relationship gw'oyagala okusurprising banga dena kuba twelamu n'omwana tata w'abaana okay, mugambire bugambo ky'obusufu obw'omukwano walabe no video naye kenyini akakasente ddala omukyalo n'anjagala. Soko mugambe yawo obugambo aleakate nsimbule. Tanyi nso mugamba nti mwagala nnyo. Mwagala nnyo nga bwawulira. Era semusuubiza nti ye muntu yekka. Gampira gwenza gala mblamu wangu. Tunula bulungi mu kamera na yeke nyini akasente munye zimu tunuli de. Awe nyini aha. Sanyo so msuwiza. Ntie msaka yeka gwenza gwenza gala mblamu wangu. Okay. Bana avalala avalaba boto veta aga. Avalala nedda. Okay. Butede ate simu ngenda kubanjolekeza wali eri mu kibuga ekikulu Masaka mugwange eri Masaka manyi bana mwendo mwabi kibusamu. Nenga njiolekeza Masaka. Joshke. Esimu ngenda kubanga nje besa weno yenyini tewera bilo subscribing no liking to simu de simu njikubye. Love problem with this hello. Hello. Jim, hali kama mtolo nkaga mwe saduka sana. Hello. Soko zisewe zulaye. Hello Sebo. Kamu nkaga mwe sadu kasanga. Hello. Soke tubale ku sente wano. Muka gansanvu. Omukulu. Hello. Kulu Medi ali mukubala sente kati. Mira bisa fake. Ebi lukumi. Kasoke mujje konzire mu mukubire kubala bikaje kutte mistake nuri mwana muwala wanje sawa obukaya kakade kamu emitwalo jijjo ndoza ze bagenda okumpereza imukumbalira zange okay tsibugera kubanga nzira munji kuba wandi agadde okogera ko naye nga akutebye obanga takutebye Baba ntebye nja kogera naye baba tantebye sagala. Kade. Eti mukanje. Kanje dem Mr. Mukere damba medi sibu. Nze munje daily nze. I got
Name kugambe nti akwagala akwenyumereza. Hello. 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 Hello, Sebo. Mr. Medi. Hello. Omukulu. Ajja. Chatuina budde mama sawa mmeka. Kunyisa no kunyuka kwapsige wano yogera choyogera teke. Mwami ona alibize bulala. Haya alibize alibize alibize. Funi yokana. Mwana mwala. Wadisewo. Umami alibize ne soko, soko muimbire muka wakaimba. Kaimba kwa mkwana. Haka kusula kumotima. Nge tumulinda mko katonto demu tujikube. Aha. Ansi nye zoko muimbira nga. Nga kala singa. Nga is dingi stikation. Ya. Yeah. Gwe kaimbe katikuruwe chiri wonga. Tatuna manyoba is dingi stikation. Kubasa azino you feel love. Soko jimbide waka kaimba. Aha, akaulide. Kamtuke mbusomyo. Wanji. Tuna yuka imba kalafu konako ineri omwagalwa wo. Kaina na ye. Hey, otinde, otinde mo kaimba kati. Okay, simu kazire mate. Njole keze. Mwana mulenzo nade. Mise bulala. Tujja kufuna. Tujja kufuna. Hello. Yabo che bareko. Hello. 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 Nae, Josh. Dingisha. Hello. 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 Mwana mwala musajja akola mulimu kyono. Mulimu gwakola. Kubali kitegi. Atukwata. Nadda kubibi. Mbega. Si mbega. Kubabila mkubala sentaba. Kwa mbanka. Kwa mbanka zibazi nyusa zine sabu. Chicha akole kizakitidi. Ata. Takola mbanka. Akola chi. Basa. Sichitegiru. Sajia tali mkwata simu. Ajikwata na atuleka kuhu. Bako baka wumuwa wanaba la bie vidye na tegede nti wado chimukuli da out of love tegede chitufu. O, tumudem. Muda hiri nge tulabu. Tumudama kumu. Toko muda hiri nge tulabu mkulu na gamba. Aine nambi, aina laini ye mu. Zalame ya. Sorry, the number you have dialed is busy. Agambi yangu gambi nti ya kuagala. Kanzile yo mubi uma. Onahanso nyo uku yingidi ya na ye. Ambabuza kwa dobama imbu siri uo wendi. Na hindi uo magezi. Andiye yunangi mabiga wachi. Washo. Mutelevu. Nzari muji producing gari yero. Mkwaze nga producer washo.
Agambye kugambe tia kwagala. Akwenyumiriza muli wadala. Gwe Superman iwe. Mwana mulenzi atufude bize. Okay, let me try one more last time. One more last time tulabe. Mukuru Damba, what are you? When are you? Which are you? Why are you? Njikubye. Omukuru? Hello? Namba abiri, abiri mulala. Mimi samu kere chona chomfude. Hello? Mukuru Damba? Mukuru Damba sebo? Atafaku mulunja, atafaku mulunja afa oza. So, mwana mwala, mwana mwala. Hello. Nyabo che bareko. Nino bakabwa. Mwana mwala. Moments of love show. Gamba ba tulaba nti ODI TV ya dala ba subscribing ba liking. ODI TV ya dala subscribing mu liking. Nkwaga dekade mugumu. Okay, kakwaga zona kolunja ate tugeda kulabika nga tudda mtu mugazi akeddako. Omusajja okumala amangu tekimufuula kuba nti talina maanyi ga kisajja. Mukikwata bubi abagamba nti nno omusajja wamala amangu aba talina maanyi ga kisajja. Bangi muli omu ekubagiza nga mulowooza nti okumala amangu kukufuula okubeera nti talina maanyi ga kisajja. Twakizudde nti styles z'okozesa mu kisenge ze zikuleetera okubeera nti either omala amangu oba owangala mu kisaawe. Kati nno ggwe omusajja ali eyo tukuleetere styles ennya ezikuleetera okuwangalira mu kisaawe. Noma so mkazi kumpi ya mirundi ingeza tu ngogoto na wakumala. Click inga kati. Ojo inenge. Olabe obukodyo obuna. Obukuletela okuangalira mtisawe. Ngamuno omumazi siza kumpi ya mirundi esatu. Gwenga tonaba. Obugane sanyo. Wewunye. Munange njagala wejeko echo cholo oza antino tuina manigati saja. Mune uchimai mubuchamu. Clicking au wansi, olabe video zineno ezilaga obukodyo obuna. Obukodyo obulibuna. Obukuletele okuwangalira mtisawe. Noma zisa muno kumpia mirungi esatu. Wengatona wakumala. Njagala obuganyi sana. Clicking akati.